Oluvanyuma lw'okakasibwa okwesimbawo ku kkaadi ya DP, Veronica Nanyondo, muto wa Susan Namaganda, atongozza kampeyini ze ku kyalo Kisojjo. Ku lukungaana luno, Ssemwandu Mukasambidde era ng'ono mubaka mu Paalamenti ya East Africa w'asinzidde n'ategeeza nga bwe yafunye dda abakugu okunoonyereza ku kufa kwa mukyala we. Abakugu okuva mu ggwanga lya Rwanda beegasse ku poliisi ya wano ne ku bakugu okuva wano benneesasulira nga tukola kunoonyereza nfa eya mukyala wange. Mbidde agamba nti alina bye yakakunganyawo ku bantu abali emabega w'okufa kwa mukyala we era nga mwetegefu okukozesa enkola y'amateeka okulaba nga bavunaanibwa. Ezimu ku mmotoka egambibwa nti yeyamutomera zaalabibwako ng'ababaka abamu beewandiisa wano mu Bukomansimbi. N'olwekyo mukyala wange bimusse biri wano mu disitulikiti. Okulesa Namaganda abaana baabato bwe batyo tujja kulwana naye banaatutta. Akakiiko ak'oku ntikko ak'ekibiina ki Democratic Party kakkiriza Veronica Nanyondo okwesimbawo ku kkaadi ya DP adde mu bigere bya mukulu we Susan Namaganda. Ekifo kino ekya Nanyondo kwe tubaleetedde Buganda ekyetaaga. Nanyondo asuubiza okutwala mu maaso manifesto ya mukulu we Namaganda omuli okutumbula ebyobulimi n'obulunzi, ebyenjigiriza n'ebyobulamu singa alondebwa. Abantu abalabana omuli Halima Nakawungu, Salama Nakandi, Janet Kayondo, Immaculate Nabawanuka bonna beegwanyiza ekifo kye kimu.